abanange muri mutya banna Uganda abami na abakyala abebitiibwa byonna mwenna abakulembeze baffe abalungi kansubire nti gye muri bulungi nga buli jjonze nakato wampuuga nabategeezaako ne mbagamba nti omuntu yenna bw'ofuna obulwadde bayita nukudiosis nukudiosis nabalagirira ku kadagala bakayita kampuugamo oli waddembeera okukamira kubanga ndaba ate ennaku zino ennuku yeeyongera bweyongezi mu bantu naye ate abamu mujjanjabiddwako abakettanidde mugenda muwona tulina kampuugamo ku muntu oyo alina nukudiosis mu bulamu oba ku mutima nabategeeza nti nukudiosis kwe kuwulira nga ne bw'olaba omuntu mu kifo ky'okubaako ky'omuyigako oba mu kifo ky'okubaako ky'omufunamu oba ky'omufunako owulira ennuku ku ye n'olwekyo ne mbagamba nti mufune akaweka ako bakayita kanukudiosis bakayita kampuugamo nebawone ka syrup bakayita kampuuga diosis nga kawonya obulwadde babuyita nukudiosis ku mwenna obutafuna sukaali obutafuna pressure era temunagamba bane mukettani mu supermarket mwekali mu malwaliro mwekali mu zifamasiyo na mwekali bakayita kampuuga diosis akukaba ka syrup kampuugamo akukaba ka kairenda gwe wennanga oyina ennugu ku muntu yenna mu Uganda muno kamireeko kajja kuyamba obutafuna sukaali n'obutafuna ndwadde endala ate abantu abayina obulwadde obwo bali mu kibiina ekimu oba abantu abamu naye abamu mugenze muwona mukama tumwebaza abamu mukyayina endwadde waliwo abaŋŋambyeko nti sukaali wammwe yali nnye puresha zammwe ziri nnye bannange mwettanira akawiki kampuni enfulumya buli kaseera efulumya efulumya bakayita kampuugamo bw'oba tonywedde kampuugamo nga tokamize mira nywa ka syrup kampuuga diosis kajja kukola bulungi kanziremu okubabuuzaako mwenna abaabadde ku independensi yaffe ennungi ey'abafangoni abaana mwawanise ekintu kwamba kubireko mu ngalo zejjajjammwe mwawanise ekintu mwalaze solidarity abaana muli solidi mwebale nnyo mwenna abakyenyigidde mu vijja junior nakulabye gwe ate gw'oli fangoniya nnyo nama bafangoniyaza ab'omu bitundu ebirala kajjambo nze jjajja amagulu ndoza nti mundaba amagulu tegakyasobola kutambula naye nga sekkokko yammwe n'enkota yammwe y'ettooke gyebiri nina sereebu wange nno mu Uganda bamuyita jjooka nze ye sereebu wange yekka n'abala basereebu bange era muoli sereebu wange ne jjooka ne rama mwebensuubira abafangoniya okujja okunona sekkokko eno n'enkota y'ettooke nze jjajjammwe sikyasobola kutambula bannange naye nga mbeera eno ne mbasabira era mumire ku kampuugamo mwenna abataagala ali yenu mumire kampuugamo kubanga buli lukya abakuba kaneemu kanabbiri kafumba mwanyi katta konkome malanga jja kanakwala ofumba otya ku lujjo ab'emyaka gyange akakantu mukamanyi njagala okuddamu okubabuuzaako nti muli muti eyo mwenna abafunye ebirungi mukama yeebali nammwe ate abalina okuziringitana mu bulamu mu ndowooza bulina ebikweraliikiriza era naawe katonda gy'ali ese tugamba nti tubeera ku lwaffe naye nga tubeerawo ku kisa kya katonda nina ekintu ekineraliikiriza era leero kyekindeese njogereko katono leero lob ssennyonyi omu bw'ati bisekyezi saagala kulimalayo saawa zino nja kulimalayo edda erinnya neero lya mugaso nnyo bisekyezimaana bwetyo be liggwayo sigamba nti ndyogera mu bukyamu naye ndyogera kubanga ffena tukwata oluguudo lwe luki lwe rumu si mu bubi oba mutabani wange oba mwannyinaze oba kojja w'abaana buli kimu sikyogera mu bubi sikyogera mu bukyamu lwa nsonga tuli bangi ffenna wetuli anti kyafuuka kivumo bwe kiba kyafuuka kivumo kulwammwe nze kulwange si kivumo kubanga sikubiranga katonda simu kumugamba nti nzaala banzaale mu ggwanga lino sinze nali nsalyawo katonda nange neekanga bwekanzi nga nzaaliddwa mu ggwanga eryo wiikiriza okke gweoba tolyagala oba lyakuyisa bubi it is very fine naye nga tuli bangi ab'eggwanga eryo ate era nga weyetuli mukama tumwebaza tukuze nammwe tubadde nammwe n'olwekyo bwe nzivayo nenjogera ku bisekyezimaana bwe bova eri nombuukira neŋŋamba nti bisekyezimaana jjobero ssennyonyi gwe mba ŋŋamba simba simugambako mu bubi kubanga weyafunira gansi egenda ekyuse erinnya fulomu bisekyezimaana tussennyonyi ndooza bambi waaliwo ng'omuntu bw'abaagobaggo
Ropu kumulundi kuno nzikirizigaya nawe 100%. Nti okutambuza parliament kuno kuba kono na senti ya mu wa musoro. Ekyo kyo kituufu webalira kukitutegeeza. Nti kubanga era ne bamuteeseza wano bye muteesa olumutu batetubiraba. Mwamu mara okuteesa ebintu ne mubiyisa ate dakiika emu ne mubyegaana. Mwamu mara okuyisa budget ze muyisa ate olumu ne musiigaana. Mwamu mara okugabira abantu ssente ate mma ne muleeta ekiwandiiko ky'emikono. Mwamu mara ate oku buli kimu kwagamba parliament yaffe ffe ekyatutabudde. Ne tutuuka n'okwebuuza ye ba lwaki tulonda n'ababaka ba parliament. Ate nenyane neebuuza ate ne ngamba nti ate yatubeetaaga. Kubanga tunamanya tutya ebigenda mu maaso nga tulina ababaka ba parliament. Naye mweddeko kubanga tulina ababaka kale be tutunuulya be tuteekako n'amaaso. Nti parliament erimu ababaka bitaano n'omusobyo. Naye ndoza tulinako ababaka nga 15, 14 abayimira ku floor ya parliament ne mututeeseza. Simanyi oba abe 14 be bayisa ebintu bino kubanga be bateesa. Era nababa menya ne mbabagamba. Abo be ba strong men ne women ababeera mu parliament ne bayimirira ne bagamba nedda kino kikoze eki kiganye oba kino tukiteese bwe kiti oba tukitambuze bwe tuti. Kati ssenyonyi wange wabadde mutuufu nnyo wagambye nti parliament etambula. Ekyo kyo nakuwadde credit era weebale kusungira ssente za muwa musolo n'ogamba nti sente z'omuwa musolo zigenda kwononera kuba ne betubeera wano. Tetuina bye tuteesa, tudda mu parliament kukaya na bukayanyi, tudda mu parliament ate kwerabira bye twayisa, tudda mu parliament kukola bitajja, n'olwekyo weebale. Eyo nsonga njya gikwebaliza. Naye ate ne neebuuza, bwe nawulidde, ha, kintu ekyo kyankuwala. Ssenyonyi wange, ekyakuleeteddwa okutugamba, nti ababaka bano ab'engulu, ababaka ab'engulu. Abava mu bitundu byaffe ebyamambuka g'eggwanga ne mu bitundu ebirala. Baakayanye nnyo nga baagala paliyamenti eno egendeko mu bitundu ebyo. Ndowooza ababaka musobole okutegeera ku mbeera eriyo bwemanga bwento bwe musobole okukifuna. Musobole okutegeera ku mbeera eri mu bitundu byabwe. Naye Loopu yagambye nti akuba kusaasaanya ssente za muwa musolo nakyo saakigaanye. Newankubadde ab'engulu walabye nga baluma n'ogw'engulu. Walabye nga bafunvubira nnyo. Kwegamba nga basa kimu nga nkuyege nga bagamba nedda muyina okugendako engulu mutegeere embeera naffe gye tulimu engulu mutegeere amasomero gaffe mutegeere embeera y'ebyenguudo mutegeere ebintu ebitambula tuleme kubeera nga Kampala wokka ne mbeebaza okubeera solidi ababaka baffe nno ab'engulu mwebale muli solidi temulinga bano abaakuno abaakuno okweyuzaayuza kwe kusinga obungi abaakuno mwakwata nnyo ekikwate ky'okuyomba mwakwata nnyo ekikwate ky'obutatambulira wamu naye ndowooza mwalabye ababaka bannammwe abava mu bitundu eby'enjawulo bwe baleese ensonga zaabwe ne bagamba nti bwe kiba ng'otugamba nti ssente y'omusolo yegenda okwonooneka tugenda kwonoona ssente ya muwa musolo lwaki gwe edde okozesa 8,000,000 abasajja baalumye n'ogw'engulu ne bajjayo ne boogera ne betwali tetuwulirangako nze kumanga 8,000,000 Loopu waffe omubwati jobero ssenyinga tukyakubanja 1,000,000 zaffe 17,000,000 ng'abamu bagamba wali abamu nga bagamba tewalya naye ng'ate ne ripooti tewagireeta nga tukyazikubanja ate laba ekikomyewo mwannyinaze banne nammwe mugenda kutuvumaganyisa mu ggwanga lino baatusenza naye lwaki mwagala mutuvumaganye buli kaseera nga mwe mwekoledde ensobi omuntu omu n'akola ensobi ne bagira ku ggwanga ddamba kaakati 8,000,000 taata nze mbuuza mwabagamba we are going to remove a dictator n'okkiriza ssente y'omusolo 8,000,000 singa obadde okozesa kale nga 3,000,000 kale oba kale nga 4 twalitegedde nti olina abasirikale 8 abeetaaga okutambula abeetaaga okulya ye ba abasirikale 8 be baatugambye bwe biba bituufu mazima aba abasirikale 8 baaki ku Uganda ebuliidinga ku Uganda ejjudde obwavu ku mwana w'omuddu ku mwana w'omunaku atalina nguudo amalwaliro mafu ngebyo bye twabagamba bye mwatugamba nga munoonya obuntu bye mugenza okulwanirira n'okkiriza okozesa 8,000,000 jobero jomero mutabani n'okkiriza okozesa 8,000,000 omanyi saagala nnyo kati kubeera ng'ayomba bana enjala tukwatagane mpola tukwatagane ehe 8,000,000 olunaku leader of opposition mazima gennyini ku Uganda ebuliidinga
Nota zigana. Waliovu de yoko. Yali vude wok. Netu wali koze tutia. Tuwali ronze. Nga wabasi tumanyi. Semu jungada. Nga tuwala Kampala yonna. Nga msele kubo tuwala wako. Gamba mkulu mpugo. Wechiti wa commissioner. Banagi. Milioni munana. Milioni munana. Zezuko zese walopu. Senyo nyo wanupu. Aragamba Uganda is bleeding. Uganda is bleeding. Uganda fu. Uganda tebe rekamu. Uganda masomero gafa. Uganda marwadi gafa. Uganda bulichimushi fu. Era president Museveni wafuze bubi Uganda. Ye bigambo vya mwe. Ugagamba ulikasea. Choko kuzesa milioni munana uruna. Choko kutambulo gena enguru. Sendezo mwa msozi gena kubazo unonesi. Ye chibuzo chiembuza. Bomota genda. Nezita koze sebwa. Neziko mao nezifuna chizikola. Ezo. Banange mulekerawo kubuza abuza banna Uganda. Mulekerawo kutubuza abuza. Ne wankuba denga tutadde ne tuunga. Angaba mututadde mchitiecho. Ne tusigala tuchalimu uko kumagezi. Ongabo otianti gwe. Ali kududu waluvuganya government. Auli lobu bi. Ngaba mutugamba wanombu. Sime state ya usiyo. Yokoze sa milioni sime mitano mume kolu naku. Kati nawe tocha ina na manjika kaya na. Kumanga nawe uli kuruselwe rumu. Okoza sa milioni munana. Ye budget yo. Ho! 80 milioni. Ho ho. Ana. Muna kwa nadawa. Opposition hiyo ya bachi. Muntu nga labi ye. Milioni munana ziko ze sebo muntu omu. Mbu ata ina na basirikale munana. Kuyuganda ene bulidi. Sina gana setuli tojietaga. Kubanga office jolimu weta agani obukumi ni haba sirikali omunana na boba anji kugwa omuntu omu banange simanyo ba corruption yena kwa munseno sichi manyecho enjagala nokweba zaya abali bekalakasa okuba kulisayo mwena abali bekalakasa kulwa corruption chokate demba tegeza anti mwawadde ate corruption mufulume kukomera Uganda etsa mwawadde yo corruption ate mfulume kukomeda. Ate nga mwali mwani ya corruption. Netubuza ye tulagawa. Tuba tucha wani ya corruption. Ate. Netubuli ate corruption yomulala. Emilioni yomunana zino zansuzi zanga sebasi. Sicho ongeli ya mutagaliza. Kubanga buli omwa ino mkisa gwe. Buli omwa ine kukubuli katunali ya kolachi. Ya mutondero okufuna mu. Na yebo oba ngoze. Ngoze kunwani li danzo munaku. Adoba na munaku wabwe. Obote gede. Tongamba atenti guanwani lida. Okoza sa milioni munano obunaku. Jome rosenyo njimisa chezimana mwanyi naze mutabani wange. Echo chatu yisiza bubi. Noro echo. Echi intu echo bechiba anga chitufu. Chibi. Nenga nagami ya kusemba kuchiri. Echo mutatamuza parlamenti. Kumange la parlamenti. Ye yakwata milioni omunane ezo nezi kuwa mbudgeti. Nti lopu zezi musana. Wakupa mutela nyo tugamba. Nti muga anebi intu ebimu. Kakati nempulira ngomwezi gumu bwe kutigoka okoze se milioni bibiri mwe mitwalo makumi ana omwaka oli mu bilioni bibiri nezi gwam bilioni zokoze sa one office kakati simanyi oba oli mukutulwanirira oba nawe oba kati situmanyi kubanga of course kya kubanja milioni olukumo olusanvu ne tubale tugenda tuwewera kubaka twakitegera nti wazirya tuwaziguramu amapoloti waziguramu amayumba tojja kudda ne tugamba owaayi yazirya mubbi katumuleke n'obubbi bwe tubadde tulyawo ane tulya nti okozesa milioni bibiri mwe mitwalo makumi ana omwezi omwaka okozesa bilioni bili wakazindaba chokka ate nno ng'osasula n'omusaala gwa gavumenti n'alawensezi ku bintu ebira byonna ng'obifuna ndikugwa omuntu omu n'olwekyo bannange loopu n'ababaka ba palamenti mwenna gye muli nga bw'osonga bw'oti engalo mu muntu esigadde zisonga mu mmwe nze nja bategeeza nti mweddeko kubanga muli kolapti mmwe musinga okuba kolapti. Nina omubaka namulabye jjo ku TV ya Moon TV. Bamuyita ha mukulu mbatekamwa mukulu kakembo. Oyo si atwala Ntebe City, ye MP wa Ntebe City. Omusajjo yayogedde points. Musoke mulabe ebigambo bye byanyisa nguzi. Era babulanyisa nguzi bali kirini.
Tibali yanga koko nguze bangi hiyo. Bangi nebala babaleka anawo kabali na kufaya wenga bajose. Mwuneza manuwa nechiru wa speak. Bangi. Abo benyini bamanyi. Bako abasa inyini. Abo benyini yewe sechikubo ba se ungu. Abo bonna. Balike wa speaker kwa ya kusenteze. Seungu wa kamera kati wa speaker kufaya wa wana yo sende. Abo pozuni seungu wa jia kuswalira wana. Seungu? Seungu. Memba ya parlamenti kalungu. Goe kalungu. Aba gendi wa speaker kufaya wewe watu kuja yo sende. Baje yo kamera. Ndiku mkamera yosende aba. Haja kuswalira no seungu. Umbuze seungu olikirini. Hoge nanga kufaya watu na ino jia uka sende. Zababu wana mungeri jota tegedi mitu. Al milioni ya tano zemone. Zababu kuwazaji. Kame lopu ye njini senyo. Omusajja yagambye nti ba MP bonna abasinga bwe ngenda mu bigambo bye bitonotono nti baafunanga ssente wali ku feya we. Kyokka ng'ate be bamu abagamba nti balwanyisa corruption. Nga yasinze nnyo essira liteeka ku mubaka munne Ssewungu. Oyo nno tukwata ku luguudo lwe lumu ffenna tuli Banyarwanda Bannayuganda. Ffenna bajjajja baffe be bali abaasengedda naye nga baava mu nsi ya Rwanda. Mwanyinaze Ssewungu muto wange. Ye muto banze muto. Simanyine nga tuli myaka gye gimu. Mwanyinaze Ssewungu muto wange. Nga lwaki okola ebintu bwe bityo muto wange. Nga lwaki okola ebintu bwe bityo. Gwomu tujenda kulwanyisa corruption. Era tuli mu parliament. Era tunoonya mikono. Era tusadde wali ettebo. Era wololo. Chokanga naye wagenda nga kufeya w'okufuna ssente. Nayogera yayogedde saagala kudda mu bigambo bye mukulu mbate kama I salute you okubeera mukulu kakembo okubeera nga oli solid ngoyagala ensi yo ekyamazima mwebale nyoba MP mwenna abavaayo fabata tuleyo mu parliament ne mujja ne mutubuulira ebigenda maaso mu parliament ne wankubadde nga tetusobola kubimanya naye tunaabimanya mpola mpola bantu mmwe muli babi bameba ba parliament kale si mwenna Nenga abasinga obungi nabe nyingi temuli bantu balungi mwenna muli corrupt ekintu ekyo maakimanya nti roku akozesa emiliyoni bibiri mwana omwezi mwakimanya nti ssenyonyi mwanyina zira newe tuva ku luguudo olumu nti akozesa miliyoni munana olunaku ate era mwe mujjo tugamba nti mwaziisa Tulu wana tumukala kata musajja watu. Nenga mama azimu wate. Omusango gwe mvunana guli omusango gumu. Senyo nyewefu denya afayo kumuntu wabulijjo. Ne ate noturaganti ate gwe. Na wolimu kwe kulia. Otuwaze chifane nchilala. Kumanga bwe mpuri anga ogamba nti no. Bakuwa milioni munano lunaku. Omwezi bakuwa milioni bibiri mwana. Ate baleta parlamenti yetambule. Weke ino gama nti ate sentezo muo msolo. Nti ate tubatu zonona. Kakati which is which? Who is fooling who? Who is fooling who senyonyi? Mujeno mutu nyonyole. Otherwise. Setuma iti genda mumaso. Niemu jukilenti mucha azima kari ya senyonyi ochari mwana mutu nyon. Oyinebi oku kola mumaso inji. This is not the end of your life. Obulamu bukyatambula. Nebo naba akechikoli mecho. Ngabaga amantu olimu bi. Ngabaga amba wabo lukumu olusanfu. Olituluteka wali. Wakosanga milioni munano omwezi. Setuganye. Chirivawe echo mulega seyo. Yozimbie. Echibuzo chembuza. Kuzine milioni omunana. Zoko zesabu unaku. Ne milioni bibili mwana. Bibili munya. Oba bibili mwana ya. Chembuza, senyonyi, okuza abuzibu okunji. Na uli dela emu pia abiogira, mkulu kakembo wantebe site, mkulu kakembo wantebe site, yatubuziza. Echibuzo chembuza, omuntu wabena kuwairiza nti wabbe nkoko, oba wabbe mbata yangi. Echintu chona, nagamba nti gundi wabbe mbata yangi, mbadde nkusubira okuvaayo. Ojotu nyonyole. Tibananga. Mbate oje munsi bako. Najikula kugundi. Echo chenali nsubira. Kubanga baba vayo. Netuku gamba anti wadia milioni lukumuru sambu weza report. Yechi sawe. Nogula epoloti bili. Mchiro chimu. Za milioni lusambu nga webiaga ambiwa. Nozimbe bizimbe. Obote gede. Novano tugamba gweke njini mukamu wako. Ntibaku wanyisa wakubo wanyisa corruption. Gwaranza corruption yo kwa 3 milioni munano olunaku obote gidi twavae kutunyonyola nti ebizimbe bebangamba si byangi polotize bangamba sazigula
walio ino kutunyonyo watu walibate tu waka kanade meme hati kutobali yako inako na buzibu neto watu nyonyola watu leka ongo tukambe chintu chimunti waku wanisa wakubwa wanisa corruption kakati ya babaka banna abe nguru na choba achirese ngabala bawefu denyombu oyagalo gamba so tutege zembo wanisa corruption kumbe ate guo singo kubeda corrupt uwensonga singa wafano jano watu nyonyola senyo nyitwali bali tukutege debulunji kubanga ocha zimbe byo obufuzi byo bino byenkugamba bebagenda okukuba okukugamba je buli jamma aseyo botuba tulina obulamu nolwekyo nja kukomekereza nga nkugamba ku nsonga eno oti ze bagamba ze wagula je ziri ekyo bomala okutunyonyola omala okutunyonyole emiliyoni zino munana lwaki tobazigaana n'ogamba nti ezo sente za muwa musolo nyingi nzo omuntu omulwaki nkozesa miliyoni bibiri mwana omwezi ate Uganda is bleeding abantu abali obubi bangi oba otegedde omanyi mulimu ebitanda bimeka emulago oba ekiruddu omanyi mulimu emikere gy'amadagala bimeka n'olwekyo jangu otunnyonnyole ffe wetuli tulinze si mu bubi tetugamba mutukuinako ennugu naye jangu otunnyonnyole tusobole okutegeera nga Ugandans bwetunaaba tumaze okutegeera tujja kutegeera tugambe nti aa omwana yali awaayiriziddwa era atunnyonnyodde ki bwe kiti ne bwe kiti ne bwetugamba bakulwanyisa wakuba olwanyisa corruption ng'ate naffe tukulabanga ggwe asingidde ddala okubeera corrupt tosobola ngamba mu toli corrupt ng'okozesa miliyoni bibiri mu emitwalo ana oba otegedde bibiri ana omwezi olunaku okozesa munaana wazigaanako paalamenti eno bwe yazikuwa wazigaana bwebate wazigaana senyonyi rest in peace sina kyakya kugamba jangu otunnyonnyole abanaategeera banaakutegeera abataakutegeere tebajja kutegeera naye jangu onnyonnyole hey leero nno wiiki ebadde ya byamagero okusoma bannange okusoma abannange ekuutusanyusa obuyimba twabuyimbanga ddeli nze gye nasomera ekya nakabigundi hey, see you primary school gye muli abaana ba siyu kansubire nti gye muli eyo hey, kaakati waliwo omuntu omu yatutegeezanga nti okusoma mu Uganda our education system is very bad era is very bad kansubire nti Angela oli bulungi anje that is no my sister mutumiddeko mwagala nnyo n'abantu mwenna abali awo mu Canada nga mutugoberera basista bange ba brother bange abali mu nsi ez'enjawulo mwemanyi bulungi saagala kuboogera mwemanyaga mmwe naye mwemanyi bulungi mwebale kubanga mumpabula munkubirako naye nga Angela nkwagala nnyo bambi webale nnyo byonna webale kubeera mu struggle webale kwagala nsi yo newankubadde nga togibeeramu Angela nkutumidde nnyo ne bannoobo mwenna bannanga okusoma bannange kutusanyusa bannanga okusoma kutusanyusa congratulations president wa NUP Kyagulanyi Robert Sentamu finally okusoma kw'emyaka omunaana kwamaze ne kuggwa ne wali otegeezezzaako nti education system ya Uganda si nnungi nakwewuunyiza naye naddala ndoza si nnungi mu Uganda bannange anti nze okusoma okwo kwankaluubiriza mu Uganda kkoosi gye basoma emyaka omunaana bannange omusajja asomi myaka munaana but finally god is good yamaze n'akikola waliyo kkoosi gye basoma emyaka omunaana mu Uganda sigimanyi naye munnange yamaze neggwa emyaka munaana kale ne tubadde tubanja ku mpapula wakati nabulidde bambi ogamba oba tunaakuyita kanso manyi wagambye olina amannya mangi kati nentandika okulowoozaamu nti singa n'erinnya ow'ekitiibwa babadde babisoma nabe waligenza osoma ofuuke ow'ekitiibwa kubanga buli wakitiibwa Mpuuga kyalina ndoza wamwegomba lwakuba nti kyagula ntoyagala kwogera mazima but Mpuuga was your role model nga nange bwali role model wange because buli kyalina ojjukira ng'ovumirira okusoma ku bino ebintu ebyabaawo bwe mwali mwagala okwonoona n'erinnya ly'Oweekitiibwa Mpuuga bwe mwali mwagala okwonoona n'erinnya ly'Oweekitiibwa Mpuuga nga mumusibako obubbi nga mugamba abantu era tubadde tumanyi nti ab'amasuuti simanyi ab'amakooti kaakati ab'ebitiibwa ate babbi nze mbuuza Kyagulanyi waabwe
wachi wagenzo okudamu okusoma ngo chimanyi buli jogamba nti wali omanyi nti abantu abasoma simanyi bampuuga abo tubadde tubawa ekitiibwa basoma nnyo bamakooti ab'oluzungu era kakati babi bwe kyakuzizzaayo okusoma kiki kyembuuza era nakyo jangu okinyonyole bannayuganda kubaggo bakyogera bigambo byo bigambo byo gwe walinga obyogera mukama waffe kakati noomala n'otugamba education system ya Uganda nfunya fufululu nfu era President Museveni byonna ebintu yabitta nnyo okusoma kufu buli kimu kifu ekyo kiraba n'omuto era bifu tewali ajja kugamba nti bituufu naye ate neewuunya mugwa ate osomedde Uganda naye bakuwadde omudiguliigo ebifu ate gwe gye wasomedde nembuuza bwe biba bifu lwaki tebagenzeeko mu nsi endala ne bakutikkirira eyo Uganda nfu, education system nfu, amalwaliro mafu, buli kimu kifu. Ekisinga okunneenyamiza, mwosomedde mwe bakutikkiridde. In fact, mwasomera okuva mu P1 paka ku senior 6, paka gye wasoma byasooka bya MDD byo, kati paka lw'oyongeddeko kkoosi y'emyaka 8, kakati ate mumaze okwongerako kkoosi y'emyaka 8. Uganda nfu, Uganda e-bleeding, kya mukisa mulungi nnyo ate mwe mugaggawalidde. Ogaga walide mu Uganda muri kimwe kifunide wano mu Uganda enfu erebi which is okay buli omukatonda yamuwa omuki omukisa gwe nze njagala okubuuza nti taata tukubuuzizza empapula ezo kobadde osomera mu Uganda enfu mu education system nazo tuzirabeko mwana tunazo tunazituwa lwansonga twagala nnyo okulaba bye watugamba bituufu obadde osoma oba abagamba nti obali tosoma bakyamu kuba nawuliddeyo ate amaloboozi agagamba abantu bannayuganda bannana nawuddeyo lolo modo wange mu balooya eyatikka fuso y'empapula n'agenda male mabiriizi gerondooza agenda kutikka kanta namba yagambye agenda kukuba mu kkooti oba yakukuba namudda kubanga yetabulako misango buli kaseera aba n'omusango kakati yakuguddeko n'omusango nawulidde male mabiriizi agamba eggwanga nti tewasoma obadde olimba mu yunivasite eyo simanyi naye nga nabiwulidde byogerebwa nti buli mwaka bawaayo selebuliti omu omukisa ne bamutikkiranga n'okusoma takoze eki tasomye mbu kakati abantu beyongera okugenda mu yunivasite yaabwe ekyo which is okay mukisa gwammwe webale kusoma naye nga education system watugamba nti nfu bwe fufululu era waliwo abaana be nnawulira bannanga abazadde abasomesa gye tuleeta abaana baffe gye tuweererera abaana baffe nze waakuba nti gye mpeerera abaana bange bakimanyi maama waabo abaana muzibu nnyo nze sisobola kuwulira mwana wange ng'ayimba ebyo ebiyimba simanyi abaamasuuti simanyi twali gwe omuzadde aweerera omwana n'ogumiikiriza gwe atola school fees owulire ng'omwana w'essomo lyamutadde mu propaganda mugenda kukuza abaana nga balimba aga amasomero kiko ekyo waaki mubawa abaana lwaki mubawa abaana aga amasomero agatategeera nga lwaki olw'okuba muwulidde ebitrendinga mu nsi oyagala okufuna abaana olowooza onaasobola okukihandoli ng'okikuume noddira abaana abato emisaayi gy'eggwanga emiti emiti egiggumiza ekibira nobagamba muyimbe mayitimanyi bambi bukazi bwatu ne busajja bwatu kyebamugamba kyemukola ne butandika okwetotoggola abaana mutandike amasomero okugamba abaana bayimbe ku nsi yaabwe bayimbe eby'omugaso mu nsi yaabwe bayimbe ku by'obulimi otegedde waliwo bano abaana abayimba ku katonda essomero eryo ndyagala nnyo kati nammwe abaana abato muweerera abaana basome beegomba ab'amasuuti muweerera abaana bammwe basome bafuuke abantu ab'emigaso muweerera abaana bammwe basome babeere kwegamba akuyambe mukama kubanga okuweerera omwana kusiga ky'osiga ky'okola ki mukama bw'akuyamba n'osiga mu sizoni omwana n'omufunamu bw'oba takuyambye ekyo n'omanya nti kikoze eki kigenze naye kaakati abaana bammwe mubagamba kati ate basome nga tebaagala kwegomba b'amasuuti kati lwaki mubatwala ku ssomero obwo obusomero somero bulabika simanyi era nsaasira abazadde
kakati nizo kusango msa deta nengo mwano wange ya imba kakati wabaya imbe ebyo musime tuwegoma angabama suuti kati omwede ya kubaba ntu kuchalo omwano omwede ya kubaba ntu kuchalo mbana na nyitu omwede da jebu jabe le doktabe le royabe le ochegeira ense mwegombe kati bobo omwede ya nsiku mwegomba atengo uli la imba ee banangetwa banangu mwabadechi Uganda mwabadechi aga masomero somero mugendeyo sigamba nti muba mabana nye mugendeyo mugende bananyi ni masomero abana bafa abato betuza that day temubateka mu propaganda wabyabufuzi olokuba mwagala abana muteka abana mu mpisa embi abana bakulenga balimba abana bakulenga bawayiriza abana bakulenga bali awo miswaso angule kati omwana wa mugambi ayimbe ebyo bwana akula nabera mkubi wakatayimbwa ngoyombesa abantu ngoyombe sabantu nti omwana wange yansalanga ye yayimbe bya masuti musimanyi amasuti erere amasuti twali twegomba ebitiibwa abamasuti olwokubonoonya baana kanabo wegase mu ntalo z'abakulu ngaokozesa baana babanno be baakuwa eranze kabatandanga kabatandanga bakubanza era abaana abange gye basomere tebisobola tebisoboka tebasobola ye ne bamala babikola sibawaabira mumpulya mu kkooti twafuna looya atwala kanta yeepapula ku kkooti male mabirizi waali nga mukubira simu nga mugamba waayi sooka jjo otuyambeko ku bino ebizeezengere nze sibategedde ii katonda atusaasire naye nga weebale kusoma obadde ovumirira okusoma ate wasomedde mu Uganda mu education system enfu kwegamba ebintu byo oli ku Sabula TV.